Ah, nze nandirowoozeza nandibadde kulwayo eŋŋamba nti Winnie Nwagi alina okutambula n'embeera eriwo, because kati luli abantu twabeerangawo nga operforminga, omuntu najja sente n'azikufuuwa, n'azikwasa mu ngalo. Naye kati bakikyuseemu nti abantu batandise okuba nga sente bazifuuwa ebitundu bye basiimye, bye balabyeko n'asiima. Kuba wano abadde olaba nti abadde asitamye, ng'olaba omuntu sente bwalaba okuzikwasa mu ngalo tekiri fair. Alisa aziteekera ddala awantu wakoze ekinaga nti awo nsiimyewo. Kati oyo azitadde mu bbeere, asiimyeko bbeere, ebisigadde nti amaloboozi si byaliko, figure si gyaliko, wabula alabye ebbeere era sente bwazikoze eki. Winnie Nwagi azisike, kubanga waliwo n'abagenda okukuwa firiigi. Omuntu agenda kukuwa firiigi ng'alina giteeka awo wenyini wakoze eki, oba ka DVD akateeka wenyini wakoze eki. Abayimbi bwe batyo banayisibwangamu amaaso olw'okubasiima. Ate abakuyisizaamu amaaso gayi nti ensi ekyuse, abantu batandise kuteeka sente. Teeka sente woolaba. Bebe Cool biyimba teeka sente woolaba, era omuwala ajja kukyuka bwati, omuyimbi akyuka alaga ebbina, era sente bajja kukola ki? Wajja ziteeka mu bbina kuba lyasiimye. Bwonna oyimba obulungi, eddoboozi nga lya mulembe, era ojja kuba okyayimba, sente bazitekola mukamwa. Kati Nwagi akkirize sente buli kyebalina, buli bakiteeke, bakola ki? Oli bw'asiima embugo n'ateekawo akamotoka, ate ogenda gigaana? Eh. Tomuwa mbugo, naye bw'abanga alabye embugo nga akamotoka kuba tekasobola kuyingirawo, naye nga omuntu naga ka Vitz kaako oba Land Cruiser yiyo, okusinza ku kyendabye, oba kyonna kyaba asiimye oba nnyindo, sente bwe zigenda okugenda. Kati abantu kyerabye, ndaba gye kiraga, kuba naffe tuna gye tuyimbira ero n'okola comedy, akantu omuntu ng'akantu mutuufu kasesa, omuntu n'akola ki? Natatwala nnyo obulowoozo, comedy natamuteeka ku ki. Naye kati engeri gyeyimiridde bwoti, kati wano okufly sente nasonseka eno mu fly, naga obubaka nga obubaka akoze eki, abusiimye. So gye tulaga, bannaaye. Ate kana tebamukubye obucupa, era fani yazze omukwatako wansi n'anyiga n'amukuba omuzino ne bamaliza nga bamukubye obucupa. Yabadde amuwa sente, naye baliro sente najo yasiima ebitundu byakyama byadde asiimye, era nga sente wayagala okukola ki, lwakuba nti Winnie Nwagi nga manyi ali sensitive. Winnie Nwagi yemunye omuwala omulabyawo nti ali sensitive, lumukwatako bwati ayinza n'okuba teyabadde mu intention yakuba musajja oyo ki, teyagimukubye nga omuntu abakazi bwasubbalala. Otegedde? Microphone yekanze, naye teyabadde na intention yakuba oyo omusajja. Kino tebali mu Yayidde buyizi. Omukuba obucupa n'okubanga bagendagenda bamukwatako, bamayita byagala. Ah, ah. Tikwabadde kukyokooza, oli yadde asiimye, okitegedde? Naye nga bumanyi nti buli muwala, buli artist alina embeera ze sensitivity. Sensitivity ya Nwagi si yemu neyakati neya Nandujja, okitegedde? Nandujja yaba abanzina amaganda, newabaawo omuntu amukwatako ayinza n'obuteekanga kuba aba yakolaki. Kati Winnie Nwagi, Jasmine, ebitundu byabwe biri sensitive nnyo, okitegeera? Naye nga basiimye, era sente baziteeka bakolaki webalaba. Kuba bamugambye kyeva bagenda kusigala bawagira Kapa Cat, kuba yakkiriza ne bamusonseka wonna we baagala. Ani? Kapa Cat. Ne Nwagi mpolampola amukwata mpolampola, ajja kenda kuba nga apiikinga n'embeera ekola ki. Ye Kapa Cat yakitegeera, kuba ye generation abayimbi abaliko kati, okitegeera? Abakkiriza sente oziteeka bukoki woolaba, just nti ekyali kirungi ate kukwata coin. Kusonseka coin tekiriiyo. Alisi mutandikire mazike mukakadde mukasonseke muki gwe woolabye, oba oba bbeere woosiimye. Kwanza sente bazimpakira abantu, ennaku zino sente bazipakira wano. Kuba era ne comedy mukola nyimiridde, munkoze bwe nti oluusi nakano nkateekamu, ate okola eki? Kuba joke ogikoze tagitegedde bulungi, ate nga obubaka nga ebwongo bwonna butadde walala, era okulaba nga sente wazitadde. Ate banaasonseka coin ye, lwaki si kirungi kusonseka coin? Ate lwaki oba omuteekamu ebinusu? Si wa class ya binusu, era kivula.